Mbaaniriza nate mu katabo kaffe Olugendo lw'Obulamu n'essuula ey'ekkumi n'emu Ndagibwa eby'okumbuza obwekyuso. Kantwale omukisa guno okubategeeza nti obunyuvu bw'akatabo kano tulabika tutandika butandike era wenna anoonya okuyiga okunyumirwa mpozi n'okweraliikirira kankusabe otuule kumpi. Nga tetunnatandika ssuula yaffe ey'olwaleero, nzikiriza nkujjukizeeko we twakoma mu ssuula yaffe ey'ekkumi, Ensi y'abangi si banno, osobole okugoberera obulungi. Munnaffe ng'amaze okuzaalibwa obuggya, yalina okulambuzibwa ewaali wafuuse ewaka ewaggya. Era oluvannyuma lw'okusula mu kwesunga, obudde olwali okukya n'atandika okulambuzibwa ekitundu. Era wakati mu kino, bingi bye yalaba ebyamusamaaza omwali oluzzi amatiribona n'emisiri gy'ebirime eginyuma okutunuulira. Ku lunaku lwe yalambuzibwa era lwe yayongera n'okumanya ng'omukyala eyali amufaako mu ngeri eyo yali wa nkizo nnyo era nga ye nnaabakyala nnyini nsi munnaffe mwe yali aweereddwa obubudamu. Oluvannyuma lw'okulambula ebingi, tusembayo nga nnaabakyala ono alagira bakome awo ebirala munnaffe birimulambuzibwa olundi. Ndowooza ojjukidde bulungi. Nzikiriza nsimbule wano wennyini nkwongereyo n'essuula ey'ekkumi n'emu ndagibwa eby'okumbuza obwekyuso. Ennaku zino zonna ze nnali mmaze ennyumba mwe nnasuzibwanga nali sinnagiwa budde bugyetegereza naddala wabweru. Anti omulundi gwe nnali nsoose okugifuluma wabweru saabandaalayo ne nzira munda nga mpaawo nnyo kye nnaalabye. Ate ku mulundi guno obwongo bwandikubya mu maaso era olwagikuba amabega saddira kugitunulako. Naye nga tukomyewo okuva mu kulambula, engeri gye nnali nga ntunudde gye yali, nafuba okugyetegereza era ne nzuula nga yali matiribona gennyini. Yali yawundwa bya nsusso era nga ya njawulo ku ndala zonna ezaali mu kifo kino. N'obunene yali nnene okuzikira, naye ebbanga lye nnali ngimazeemu nalaba twali tugisulamu bwa babiri ffekka. Nga tukomyewo nagiyingiramu katono ne nfuluma mbeereko wabweru ng'abalala. Wabula nga baana bannange tebanzigyako maaso nga gye nzira nabo gye bagazza. Kino kyanteeka mu mbeera ey'okwebwalabwala mpozzi n'ey'okumbuza emirembe. Anti nnalabanga bantunuulira nga simanyi kye bandowooleza mpozzi okuteebereza nti baagala kumboola. Anti mu byenyi by'abasinga nabulwamu akabonero akaaniriza kale ne kinneeraliikiriza. Embeera ng'ensusseeko nayagala okudda munda wabula mba mpeta ne wabaawo anneeyoleka. Kaali kalenzi kato ku nze era nga nfaanana okuba nga nkasinza emyaka ng'ebiri. Ako ke keevaamu ne kajja we nnali. Okwawukanako n'abasinga, ono ku maaso ge kwaliko akamwenyumwenyu akasaamusaamu era bwe kantuukako ne kambuuza bwe nnali nsuze. Nakaddamu nga bwe nziramu okutuula wabula nga siri muvumu bulungi kuba nnali sinnakakasa nti mukwano gwe kannoonyaako. Oluvannyuma lw'emboozi ya bigambo ng'abiri, kambuulira amannya gaako nange ne nkabuulira agange. Era kantegeeza nti bulijjo kaakumpitanga Yozefu wadde abasinga baalinga bampita lya Keweerimidde. Nayongera okuwaya ne kaalwanyaaga kano wabula oluvannyuma waliwo omukulu eyakayita bwe katyo ne kagenda naye kaaleka kansuubizza okudda olumala ogwali gukayisizza. Nga yakankuba omugongo zaatuusa abalenzi abalala basatu era bano bajja kumu. Omu ku bano yali wa njawulo mu ndabika ne mu nnyambala nga ddala tafaanana kuba wa bulijjo. Nga batuuse we nnali, yambuuza wabula engeri gye yali anjolekezaamu ebigambo bye nga si mpoomu bulungi. Naye nze namuddamu bulungi kuba saayagala kutandika kusika mugwa newankubadde saali mumativu. Ate bwe nnajjukira nti engeri mwe nnali nzijidde teyali ya mirembe ne nsalawo neewombeeke mu ngeri y'akajja obunaku. Abasatu bano ensonga eyali ebaleese teyaliimu mirembe era we baatuukira okunsegulira nga bingi ebyennyamiza ebimbuuliddwa wabula ng'ebisinga byakundabula. Nategeezebwa nti okusula mu nju emu ne nnaabakyala tekinfuula wa nkizo bwe ntyo nga nnina okubeera omwegendereza ennyo si mu bye nkola byokka wabula ne mu bye ndowooza. Omulenzi ono eyali yeetisse eddimu ly'okumbuulirira yantegeeza nti okubeera kwange omulamu kwali kusalawo kwe na kwagala kwe anti mbu ye yali alagidde abakuumi be okunneetikka okundeeta oluvannyuma lw'okunsanga nga ndi bubi nnyo bwe yali ku ttale eyo wala nga yeegezaamu mu kuyigga. Kuno yagattako nti buli ku makya nalinanga kusooka kugenda mu nju ye gy'asula ne mmulamusa nga sinnanaaba na maaso olwo ne ndyoka nkola ebirala. Nga ndagira bino nasooka kubinyoomoola mu nze nga nneebuuza obuyinza gy'abuggya wabula ne nzijukira nga ne nzijukira Nnaabakyala kye yali anzizeemu oluvannyuma lw'okumulemerako nga mmubuuza engeri gye nnali natuukamu mu kifo kino. Anti yantegeeza nti mutabani we ye yali yanzudde ku ttale ng'ali mu kuyigga. Era bwe nagattagatta ebigambo by'ono ne mmanya ng'obwedda njogera na muntu wa nkizo. Nakkiriza okukola nga bwe nali ndagiddwa nga siri mwetegefu kukubagana mpawa na muntu wa muzinzi bw'atyo. Olw'okuba eyali akulembera omwana yalina omu yekka era nga ye mulenzi ono ow'embazuulu, Kyali kimanyiddwa ewatali kubuusabuusa nti singa nnyina amala n'ava mu bulamu bw'ensi, ye yali alina okusikira entebe y'obukulembeze. Kale olw'okuba kino n'omulenzi yali akimanyi, mu kaseera kano yali yatandika dda n'okwegiza mu ntebe ya nnyina anti nga n'ebiragiro Ssenkaggale yayiga okuwa. Wabula eky'enjawulo okwawukanako ne nnyina, ono ebibye yabiweesanga bukambwe na mampaati ng'era kasita omunyiiza aba abula kukusindika magombe. Naye olw'okuba nnyina yali mukyala wa nsi atagambika, ebiseera ebisinga yamukomyanga okweyisa mu ngeri etagasa kuba mbudde obwo ye yawanga okusalawo okw'enkomeredde. Nga bwe nnali ndagiddwa, nange bwe nnakolanga, era nakikola okumala ebbanga, wabula oluvannyuma ebyali bindagiddwa ne ndaba nga bigendererwamu kumbuza bwekyuso, era kaabula kata mbiyiseemu olugaayu. Naye bwe nnajjukira nti eyali andagidde ye yali yataasa obulamu bwange, ne nsalawo ŋŋumire okumugondera. Oluvannyuma lw'akabanga era nga nange mponedde ddala, nalina okuva gye nnasulanga ntandike nange okusula ewaasulanga abaana bonna abaali baatuuka wano mu ngeri efaanana eyange kuba baaliwo nga si batono. Wandirowoozezza nti kino kyali kya kunnyiiza naye si bwe gwali. Anti nnalowooza nti engeri eky'okusula ne nnaabakyala gye kyali kinyiiza mutabani we, nasuubira nti osanga bwe nvaayo obukwakkulizo yali wa kubunkendeereza sinakindi kubunzigirako ddala. Ate n'ekirala nayagala neetabe ne be tugatta emboozi y'obunaku kuba emboozi za nnaabakyala ono oluusi zaali zinsukka entegeera. Si bukambwe na butesembeza bwe yalina obwakugiranga buli omu okusaaganga naye, wabula obusukkulumu bwe n'ekitiibwa kye yalina kye kyatangiranga abasinga. Kale nga mmaze okutegeezebwa nti ŋŋenda kutandika okusula mu kisulo kino, mu mutima nnasanyuka olw'ensonga zange wabula ku maaso ne ssaagala kukiraga kuba bambi yali tampisangako mu mbeera endeetera kusanyuka nga mmuviira. Era olw'okwagala okumulaga bwe mbadde nsiima, nasalawo ne ntunuza amaaso g'okunyolwa nga mmwabulira. Mu kaseera kano ye mwannyinaze yali yaweebwa amaka agamu okumulabirira engeri gye yali akyali omuto ennyo. Era ye bambi yali musanyufu bya nsusso anti ebirowoozo yalina bitono okwawukanako nange eyali agira oluusi ne nzijukira ku by'ewaffe. Nga njolekera ow'okusula awapya n'abakyala ono yankuutira okukuuma empisa ze nnali mmulazeeko nti olwo lwe nnali nja okumanya ekisa bwe kimutiiriika obutiiriisi. Wabula n'andabula nti singa kantanda ne nneeyisa obulala teyali wa kuŋŋanya kussiza mukka gwa bulamu mu nsi ye. Mu kino nti bw'atalinzita lwakiri alingobera mu malungu ne mbonaabonera eyo. Eky'okungoba kyo kyansiiwa nnyo ndowooza n'okusinga okuttibwa era nnasalawo nkuume obuntu bulamu anti bwali tebugulwa nsimbi kumpa kya kwekwasa nti sizirina era bwentyo bwe nneesogga enju empya mwe nnali ŋŋenda okutandikira obulamu obuggya. Ebimu bye nnali nneesunga kwe kubeera ne munnange Lwanyaaga anti naye eno gye yali asula kuba bambi nga nze naye olugendo lwe olwamutuusa wano lwali lujjudde amaggwa amakambwe okukira ebikindukindu. Mu kusooka yanfunira akafo aw'okusula okumuliraana wabula bwe twagenda tweyongera okwemanya n'okwetegeera twasalawo tugatte ebikunta tusulenga ffenna kuba tegwali musango. Munnange ono ebifo ebisinga bye nnali sinnalambula ye yabinnambuza lwakuba waliwo ebimu bye yansongerangako obusongezi anti ng'obuyinza obubintuusizaamu ddala tabulina. Okugeza nga gye baaweeserezanga awaaterekwanga emmere n'ebyokulwanyisa mpozzi n'awalala awatonotono. Naye oluvannyuma lw'akabanga ebifo bino byonna nasobola okubituukamu ne ntuuka n'ekiseera nga nsobola n'okubibeeramu ewatali wadde ankuba ku mukono. Ne tuba nga bwe tutyo tutuuse ku nkomerero y'essuula yaffe ey'ekkumi n'emu. Essuula ey'ekkumi n'emu bw'etyo bw'erabise mpaka olundi we tunadda n'essuula yaffe ey'ekkumi n'ebbiri nsisinkana Mwami Keezaala. Temugisubwa atakuumira mpeera abankuumire mweraba.